Amaina gange, Ruth Byogero, ndine emyaka 22. Nganka ali kujoininga BRAC, obulamu bwange tibwali bulungi. Okutwaliza awalala bwali bubi, nga ndi mu bufumbo, nga embeera mbi, nali nti amawaka, nga nzira mulimu guli awo gwe nkolako. Nali ndi awo, ng'aba BRAC batambula nti emewaka, baatweta twajja mu kilabu, baatutwala mu training. Bwe baatutwala mu training, nze najja mu tailoring. Twayiga kati nga nze omwana omuwala oba adolescent, tulina okwekuuma. Nga tuli bayonda ekiseera ekisinga kuba twayiga ku family planning, twayiga ku ne financial literacy. Bye twayiga mu financial literacy bwe twamala nintandika ke nfunye ekyalaani nasobola okutandika osevinga. Era nina ekibiina kye ndimu nga nsevinga buli lwakuna. Nina okusevinga emitwalo 200. Bwe twali ku isomero baatulabirira kuba baali batuwa transport, nga batuwa lunch, nga batuwa materials d'okwegeraku, ffe ab'ebyalaani baali batuwa engoye twayegeraku. Bwe twamala okwega, batuwa ebyalaani. Ekirwaire kya COVID lwe kyagwawo mu iwanga lyaife. Nafuna contract ya mask, bampa okuditunga. Bwe naditunga, natuuka wano muno mwali mu lwigi lwa mbaawo. Kyenasobola ogula okusooka nagula olwigi olwo. We mundagaine saa no nsobola okubeesaawo famire yange niwe bukyo omusaada nankoba ati leero nzire sente nido. Nsobola okutambuza amaka gange twabaawo. Ayi byonna byonna bidda lwaki lwa BRAC oba EELAY project.